Nango mulabi waffe atulaba tuli wano mu galaji ya Mwami Kamada esangibwa wano Nakabugo ku Mwenda oba Bulenga era wotuuka awo ku Mwenda okwata lye Nakabugo kikuba ekyambuka ku Zion mu Zion wasangibwa munange nze ntuuseeko wano mu galaji ye leeta mmotoka yo bagisumulule bagikanike evewo nga injini luli twabalaganga basiba injini era injini mwezi na wano neno neno yino nagisumulira injini najijemu era bano irange bagenda kiraba yino injini ino najijemu nera gikola yine yaginde tetera na mazadde gisumulula omuntu yenna ali eyo kati yakuleta moroka ye za ku injini wo kibuzibwa oli master yonna olati nina abaana abagolozi kano beating bamukola langi bagifiira bulungi etuukiridde nekyezeramu okukuutira omufere tokuba omuzi siri mufere kola ebintu ebituufu kubanga galaji iramu experience njiruddemu myaka 28 ndi mu galaji kyokola okyekakasa era abafere nze mbakuutira abafere batukubira nnyo amasimu nga batulimba ate bazijja ne ku bipande byaffe ebyegalaji oli naakuba nti nibwentema ifidde wanenga muki nenga tambuza na bigere era kati olaba eri injini luli temwalaba eyo madamu yagenda kati eno ndala nagisumuludde era mugenda nagirabako yonna nagipanguludde yiyo nagijemu zo injini zikolera ddala wano nnyo so omuntu wali wadde mugezi nnyo n'oleeta emmotoka yo mu galaji ya Mwami Kamada wano abantu b'Nakabugo eno bomba kuyomulanga nti ndi mukozi mulungi abasinga obungi bana kungezaako naye ndi mukozi muki mukozi mulungi kyenkola kyekyo sikiddamu sikola mmoloka mbwe nkyebere mugaji lulebere mugaji era nze omuntu ayagala okukola emmoloka ye ng'ayagala ngende mu maaso leetwa naye aba ayagala ngete sigeta nkola kintu kituufu era oga nti ngenda gisiba injini ngenda gisiba oga nti injini tojja kuddawo okugamba amazima tebagisumula dda bagisiba yaggwako tusobola ofuna enjingini endala empya awo nembeera omulungi gy'oli naye abasinga obungi akujjako ssente nga talaba yingini yaggwayo dda safuna yaggwako kati n'agigulira main piece ezaggwayo dda kati fe tuzitasa 10 eba yaggwako edda oli n'agisiba n'agizaako nemala omwezi gumu tedamu nekola ekintu kyekimu era nze sikikola era nkulaga nti nti olaba eno kati nanga bengera obalagako wano emoke nagijjemu yingini era kwebalagako wano katono kange gakwala ku boleti yayo kati ebyuma bye wagijjemu